Atumatu abamu kubakulu mchivina echa nupu kuotade na abantu abalala bavudeyo nebongera akazito kumukulu amanyidwa nga Bobi Wine. Olwenso nganti bavudeyo nebagamba nti singa bebabade mu position eyokubanga bibatwala echivina kino atumatu Mpuuga mwatu bandibade babamu droppings edda obanga bamugobye dda mchivina. Olwenso nganti bo bagamba nti ani yamutuma okugenda okutesa nejeno Yoweri Tibwabura Museveni ani ya mutuma okugenda monte seganya ezo ate natandika okuzegana. Cheche chibuzo esawa zino echichari modido na yenga Mpuuga ye yavayo ne yegana na gamba anti mtu yena agamba anti nateseganya ne Museveni ate mtu aveyo alete evidensi alete bwino nenga bo echibali kumitwe bagamba bulijjo ababaka babwe bali makomera nga Mpuuga tatera kulinyayo olunaku lwe yali nyeyo ate mtu lwe bava ate mukomera ekiraga nti waliwo chemistry ne science owamanyi na dala wakati we nengeri eyatebwe eyaletera bana ababaka okutebwa fena twasanyuka okutebwa kwa babaka bano na yate kituufu baba tanaye wabawo ate mwatu kimuyiye ngate mukizimbide ebbanga ekyo buli omukyagala okumanya nalabyeko mu comment section abambagamba nti wekiba kyadde kyetaagisa Mpuuga sisinkana Museveni okutaa segirinya ne sewanyana tichi yakoze kyadde kituufu. Kituufu kye wagambye naye ate mwatu toyinza kugamba statement bwetyo kubanga era essaawa yonna omuntu oyo gwoteeseza naye woba omanyi emizeeji era ajja kubazaayo oba ajja kuzaayo abalala. Ndowoozo kisegeera ajja kuzaayo abalala ajja kuwa essanyu eri akaseera akatono era ddemu akuwe obulumi obw'ebbanga eddene nga bwazze akikola Progen Media.